Omuntu eyajja nga Katonda yamwereetedde toyina bw'omuzayo ze nandibadde naddayo sooka ojje boss waguze piki eno yakubiri gwakutaano najja wano nga yalooni nga biri bubi naye Mukama yantaasiza nenjesasula nenjimala nendeeta neeno neebaza Mukama. Wajja wano ng'olina looni ng'ekutuddemu mwaka guno gwakutaano gwa mwaka guno gwa mwaka guno era guno mwaka ngumaze bulungi sirina kyenguba ndi mu mupya kati. Happy New Year. Bane muri kuki? Somebody shout hallelujah. Olwani akulagirira wano najjawo mu 2 nga waliwo omukazi waliwo mukono gwange nali nkola naye nga asabira wano nentandika okugulira ku radio era ebiseera ebisinga nsaba mu sawa sisawa musagundi ku Sunday naku zonna nsaba mu weekdays ku Sunday ntera okubeera mu mirimu gyaffe gye tubeeramu awalala nga mbeera ku radio bwenfunamu akadde nempitayita mwana naye Mukama nkoledde birungi kati weevaamu ogwokutaano ogamba kanumbise nenumbisa nina n'emitwalo 5 kampuni atuyamba buyambi nenzifuna nenjigula ne bakwata ne bakuba stage liwa biki pastor byali biwanvu era nasabanga wano nga nkawa Mukama kenkoze ne bakwata ne Mukama mberedde mulungi omwaka gwe natandika nga ndaba ngenda kufa bufi byaliwo byansala nengenda ne mukyalo ne bitabuka musumba naye wano nebaza Mukama sikyalina pressure looni ziweddewo nanyongera neeno eno kati yo teriko byaloni teriko looni teriko abanja eno yange neeri yange era ekyali waka era nayo kyali ku UG kwegamba pizza wane namba 2 okutuuka ku eno jasi tandwisiza Mukama. Happy New Year. Happy New Year to you. Kwata nziteekeko amafuta ndowooza otegedde gaziya ennamba ezo Katonda azikuume kati otandika ate omwaka ogujja gwogubere gw'amamotoka mu linnya lya Mukama Yesu Munazaalesi. Oli ayinza olowooza tulwano tusiika binyomo kati osanga waali mu lugambo wano ng'aludde munnange eno tubeera wano naye Katonda alabika yavaawo dda. Katonda owuwo ye yatambula naye owa Bujjingo waali n'abamunoonya bamulaba. Zikubira Yesu zinoge.